bannaddiini bassebo ne bannyabo wamu n'abaana abato tuvudde gye tuvudde buli omu ng'alina ensonga ensonga yaffe eyo oba ensonga yo ekusindisa okujja wano twagala eruŋŋamizibwe ekigambo kya Katonda kye tuwulidde ekitusomeddwa oluusi omuntu ayinza okwebuuza ekibuuzo kinaye ddala Katonda ali nange oba bangi ne bagamba bannaye Katonda ali naffe Katonda ayogedde gye tuli mu kigambo ki kye tuwulidde mu masomo asatu agatusomeddwa obulungi n'atugamba nti mu buli mbeera gye tubeeramu Katonda ali naffe kiri eri buli muntu okumanya nti Katonda waali kiri eri buli muntu okukkiriza Katonda oyo okumwesiga n'okumwewa mu bulamu bwe mu ssomo erisoose erivudde mu kitabo kya Ezekiyeri omulanzi essomo lino livudde mu mutwe ogwokubiri okutandika n'oluyiri olwokubiri naye bw'osoma omutwe ogusooka ogw'ekitabo kino omanya bingi okusingawo ku kituwulidde olwaleero ekitundu ekyo ekikulembedde ntegeeza essomo erisooka oba omutwe ogusooka omanya nti Katonda bwe yali ateekateeka Ezekiyeri okumutuma agenda abeera omulanzi we Katonda yasooka kumubikkulira ekitiibwa kya Katonda mu bwakabaka bwo mu ggulu bwe kifaanana. Ezekiyeri yafuna omukisa n'alaba ebikuuno bye tuyinza okugamba nti biri mu ggulu. Nga bwe kuli kubikkulirwa yakiraba mu bitonde Katonda bye yatonda nga bisukkirivu bitendereza Katonda era ng'awo wasaanye ettendo n'ekitiibwa. Kati Katonda ng'amaze okulaga Ezekiyeri nga Katonda bw'afaanana, eggulu bwe lifaanana, ekitiibwa ekiri ewa Katonda, olwo Katonda n'alyoka aka Ezekiyeri n'amutuma. Kati ky'ekitundu kye tuwulidde Katonda yatuma Ezekiyeri okutuusa ekigambo kye ekya Katonda eri abantu.